Nkula museza konyo mukwano gwange yonna gyosinziira okulaba programu ya feno koti ya maka. Wasuzote eyo mukwano gwange ajirabye ku buddo obw'okumakya. Osibyote eyo muganda wange ali mu buddo obw'ettuntu. Songa nawe ekiro bw'oba budde bwa kiro yonna gy'oli mu nsi yonna gy'oli oba mu Uganda gy'oli kasubire nti nawe oli bulungi. Aino buzibu obuteebereka nkusaasidde nnyo mukwano gwange alwaziza saba Mukama Katonda akususe abafiiriddwa kitalo nnyo kitalo ddala kitalo mikwano twava eri Mukama Katonda era gye tuyina okudda omuntu bw'aba akugambako ekitalo naddala nga wakafiirwa olaba oba nga ayogera ebyokusaaga naye kye tuyina ate nga tukikugamba nga tukijja ku ntobo y'emitima gyaffe nti kitalo bweba wakafiirwa olabanga ensi eba ekomye bweba wakafiirwa olabanga nti nno mu nsi yonna ggwe wakafiirwa ensi tekomye kiseera kiba kyakukaabamu eyo period naye omala n'oguma era n'obeerawo ng'abantu abalala tonakuwala si ggwe namwandu asoose mu nsi tonakuwala si ggwe mulekwa nyina mikwano gyange abaana abawala mtu asoma nabo baali bafiirwa maama waabwe nga tukyali mu siniya nga 5 kakati tuba twogerawo ku COVID nga ngamba nti Sara wangi wategeera ne taata bwe yafa bagamba temuyina taata temuyina maama bagamba ye ne kiseka nekigamba lwaki osese nekigamba Sara bwamulekwa buluma nange engeri gye kisaaga ennyo nekigamba toli mulekwa goli nfuuzi toyina maama toyina taata nekiseka nekigamba naye biruma ogolokoka ekiro n'obaka ekikunyiga nga toyina gw'okigamba n'otulika n'okaaba ne bw'okaaba tebadda n'olyanga ensi ekuzinzeeko nga toyina gw'ogamba twadde tuseka bwe tukaaba nekigamba daddi tata bwe bo bamuyitanga daddi kati nga naffe kyatukwatirayo nekigamba munaisa ategeera nti daddi yafa daddi n'afa ne mutambuulira nanga daddi yafa akisidenti yafiira ku lw'ejjinja nangamba daddi nga toyinza mutegeera daddi twamuziika mangu ne mpulira ennaku bino mbikunyumiza mukwano gwange embeera gy'oyitamu oleme kulowooza nti nno gw'ososa okuyita mu mbeera eyo teri kitakoma olwaleero nkomyewo mu nnyumba eno omulundi ogw'okusatu naye ate nga nange ndi musanyufu olw'ensonga nti waliwo ekintu ekiyinza okutuukako n'ogamba ya rabbi mungu kino kiriggwa banange tewali kitaggwa oba kiwedde kitya oba kiwedde kitya naye kiggwa ate nze nvumirira ggwe nga ku mubiri gwe toyinaako kikuluma nga just bizibu bya nsi eno byogamba mbu ŋŋenda kwetuga oli kuki bantu balina emibiri girenya bulenya emibiri giggwawo ebimba ebibakuba ebimba ebibakozesa ne bw'omuwa emmere talina bw'agirya ggwe ng'olyawo mbu kubanga baggobye ku mulimu abaggobye nabo bali bagoba gwongo ddawo mbu kubanga omusajja nkyaye akukyawa ani yagambye nti ogwo olina okuba naye lubeerera ngoddawo mbu simanya landiroodi anvumye nannangira obunaku abukulangire kuba singa obadde omusasula teyandibukulangidde banange ebyo byakito tebikyatugaana kulya weyagala akaseera k'ofunye ak'okweyagala kuba naako okukaaba Katonda akaleeta era kajja kutuuka kubanga buli omu alina okukaabako nyongera okwaniriza mu programu yaffe kooti ya maka olwaleero tulese omulwadde waffe namulindwa prosi tugenda kusooka namulwadde kuba njagala yeebake twakava mu ddwaliro mbasaagala atuule kaseera kawanvu mba njagala awummulemu nga sinabakwasa mwana ono muzindaalo nkutegeeza nti omwana oyo gw'olaba ku screen ye mwana namulindwa
abamba bade bamuyita ow'ekizimba mu kifuba agogonda namanya namulindwa tugagobye abamba bade bamuyita Owo'mutima abamba gambye ow'ekibeere ne bagamba ate ebeere nno teryali awo ekyo kyali kinyama nga kyekizeewo nafuna omwana oyo gw'olaba ng'embeera gy'alimu si nnungi namufuna nga amaze okugezaako gy'agezezaako n'abazadde nga bagezezaako era nga balemereddwa namufunira mu kaseera nno akazibu naddala batambula nange mu kkooti y'amaka ke twandigambye nti nga tetulina kwongerawo muntu n'omu namufunanga nange kukkiriza bukkiriza era omwana ono bw'aba ajjukira naku lwe yasooka okundaba namugamba ha naakulongoosa nga nnyina ebizibu bingi mu kkooti y'amaka naye ate bwe yambikkulira bw'ati ne ŋŋamba nzire wakandiye neebake nga mmanyi waliyo omuntu eyantuukiridde nga yenna ayina obuzibu obw'amaanyi naye nga tezibula mukwate tujjukire nagamba ku rediyo nti tugenda kutandika n'ekiriwo kyonna nga tujjanjaba omwana ono neebasa abawuliriza abange abatangiye abatanswaziza abatatanvuddeemu nze gulo nabadde ku rediyo nga njagala ate kukaaba nga bateba ekyabadde kinkaabyemmwe abali ku YouTube sente bwe zambula nasaba ku rediyo omuntu ampoleyo millions 2 omuntu yampoleyo millions 2 nzigatte kuzenyinawo omwana ye ave mu ddwaliro bamukwatiddeyo sente zongera kwa kimuleetinga siyina kintu kyenyinza kujja mu sente abasonda be bamu bakoze kye bakoze naye kyasinze okunewunya ti nafunye abantu 10 nga buli omu andetedde sente azimpole 10 nga tewali muntu angamba nti mulongo wandiika wano nga tewali muntu angamba nti mulongo mpe nanga muntu yo nga tewali muntu angamba nti mulongo ndikodinga nga nkukwasa sente zange nga abamu bazane wakaliganga siri nayo wabula mulongo agambye tumukwatye kajja omwana mu ddwaliro banange ne ntunuulira sente ne ŋŋamba abaana sente muzizzeeyo nabadde njagala millions 2 naye nasobodde okukwata millions 4 millions zino 2 nazongeddeko nti nnyinawo abalwadde abalala abajjanjabibwa mu malwaliro amalala ab'emitwalo 3 ab'enkaaga nga nabyo bulijjo binnumya omutwe kati bwe nafunye zino ne ŋŋamba kamalo kiryalinga abalwadde bo bano abantu ababiri bo nja basasula omu obusente bwabadde bupya mugamba nga bupya nga bujja mu banka aleetedde mulongo ataasa abantu bataasa tabamanyi tebamukwatako mulongo si muganda we bajjanja basi baganda be banange mwebale nafunye sente ezo naye ate nga mpulira ng'oba ate ki mwebale nnyo mwebalire ddala omwana avuddeyo mu ddwaliro kale baamukwata naye I don't regret okuba nti baamukwata baamukwatirayo kyentegeeza nti nze ndaba omwana ono yali akyalina okubeera mu mikono gy'abasawo banange ffe abamu twali tulongooseddwako naye kati omwana wange already ayina obulumi nga tonnagattako kiso kati gattako okusala ate ogatteko okusala ennyama ewalala ate okugikuba wano nagamba wadde sente siziyina naye nze Katonda kyatansobozesezza kukola tekinkaabya era namugamba ya Allah mpaamu obulungi obusinga ekyo kale omwana bamukwatiddeyo naye ate mpaamu ekisinga amaziga ago ge naali badde nkaaba bannanga omwana yayongera kujjanjabibwa yayongera kulabirirwa ate mba munaamukola mutya nga mumuyina sisuubira akaseera ko namulindwa ali osobola okutambula maama mumpere ku muzindaalo gwe amannya gange bampita namulindwa prose nze omulwadde abadde alina ekizimba mu kifuba neebaza nti saala bonna abatuuliriza bonna bonna n'abanyambye n'abansondedde obuyambi mwenna mwenna sinna gwe ŋŋenda kwebaza kubanga simanyi manya wabula mbeebaliza wamu olunaku lwe nagenda mu ddwaliro nawulira ndi musanyufu lwe nagenda mu ddwaliro kubanga ekintu kyali kinduddeko nnyo nga neesuubi siriina nga n'abantu nga n'abawala bannange bantya nga buli omu ayogera kyali naye essanyu lyange lyempulira navaayo mu theatre bulungi ne bansiibula naye nga sisobola kutambula wenna
Ebisinga mama yabimanyi kubanga omuwala ono bwe yava mu sieta bamutwala ssaawa mukaaga n'avaayo ku ssaawa ssatu ez'ekiro naye bwe yavaayo Dr. Mugabi n'ajja n'angamba mama Prose jangu Prose tumuleese ninzija ne mutuukako Dr. Mugabi n'amuyita nga Prose n'antunuulira bw'ati n'amugamba mami omulaba n'agamba nembeera naye n'angamba maama tiwangi mulongo Saala aliwa nemugamba anti Saala nti taliiwo kati kyenva mukwata ku mutwe balina kakapu ke baamuwa komusieti n'angamba tonkwata mu kaviiri kange kunza ata akaviiri ke ako anti Saala yava okunsiba akaviiri kange era toka era tokakwatamu mujja nakayiwamu enfuufu bannange yawaana maama Saala ne kalifoomu we ye ng'amanyi ava mu saluuni mukolako nemugamba bava kukolako tibava kunkolako anti Saala nsibye akaviiri maama tokakwatamu kajja agendamu enfuufu konze kale nange kankuddaabirize tukatereza akaviiri ko kabeere kayonjo bananga bampuliriza wenagenda mu sieta ne banyingiza sieta ne bangamba okusayininga katabo okusayininga ne kunema bula nenda banga nganda banga afudde mu butuufu nganda badalangaze ndaba nti bantu siza mulwera nganolwera nduyisiza bantu alawafe kunzika kati musawo nankonako bw'ati nangamba Prose nenzire ngu ne mwa wanje tosayininze nenga ntunula bwenti ne bantwala ne bangamba tugenda kuwandika konze sibisobodde sibimanyi n'abansayiningira abo ne bantwala ate ne bampisa mu lujjo olw'okubiri aye na ddala nga ddala ngende ddala ddala magombe ne banyongezaayo mu lukubo olw'okubiri ne bagulawo olujjo olw'okubiri ne bantwa ne ngamba mutuufu ngenze nga tewali andabyeko n'omwana wange ndese ombu ati naye sirina kyakola mukama gw'omanyi gwe wantonda era gwe wampa n'omwana n'ekirwadde gw'okijjawo n'ate ne banyingiza mu sieta mu lumu ey'okubiri ey'okusatu bwe natuuka mu theeta amagezi ne ganzigwako nakoma kutegeera nga bankuba kayiso Dr. Linda n'ajja ne bambuzaabuzaabo naye nga ndaba ddala sigenda kudda ne bambuzaabuzaabo amala saddamu kutegeera okutegeera n'addamu ng'ate ndogootana babuuza empapula zange ziriwo ez'eddwaliro mumpe ebipapula byange anti Saala yanzibisiza akaviiri kogamba tokwali kwangu okuvaayo okwo obulumi bwatandika okunnuma enkeera kugulu nga kunnuma ne bankuba obuyiso nga wenkaaba bwo kyo bambi baagezaako byonna ne mbeera nga mpulira nga ddala bulamu bugaanyi naye kati we natuuka wali musawo n'angamba okutambula okugulu ne kugaana kuno nenkaaba ne bangamba tebagenda kumpa kagaali nina okutambuza jointi zitukole ebinywa ne natuuseeyo mukama nanyama etandika okutambula nga tewali ankutteko olumi mbadde bw'amaanyi nakati nkyabuulira peeni y'amaanyi no mu kifuba uzizinnuma kugulu kunnuma naye mukama nannyini buyinza byonna ewamu natanye wano wewati nentana kati buze ezimu bagenzi bazinzijamu naye singa wano namuzikyalimu wano n'okukwata ku kyagaanye baŋŋamba kunziramu ku ndressi nga kwenkya ne banaye neebaza abantu mwenna anti Saala mukama wajje wojje mukama akuddize simanyi kyendikuwa kubanga onzadde ogw'okubiri mukama akuwa
akuwa omukisa banange mwena bansondedde obuyambi mukama abongera omukisa banange temujjoko banange akasente kadde kabulayo bade bantusala yeewoza miliyoni bbiri mu emitwalo nkaaga mu enkumi ttaano mu bitaano ezenkaga munda mulindwa tutewera likirira tuzinonyeza walo baganda banga abampadde wadde yo ne tuziwerezo naye baba ntutubaje ko miliyoni zibiri tewera likirira kwato maleyo anti sala yewoze miliyoni bbiri okusobola okunzijayo kubanga badde bankwatidde y'abasawo nga mulimu omusawo omu amanyi okuŋŋama gwe sente zigenda kuggwayo ate amaanyi ne ganzigwamu ne bagamba nti sala bagenda kunnyamba nga bambuuza nti sala omuyitangaani ne bambuuza nti sala omuyitangaani konze muntu yanyamba buyambi kasozi mukasa byonna munnange mwenna nsiimye na mukasa mwenna negesaakwata mwenna mwenna mbeebaza anti saala sina kye nnyinza kukuwoogerako byonna mukama gw'amaanyi kuba esente zaali zimbuze ebyo ebyange bane ntusaba buyambi sente ziweddeeyo anti saala yeewoze neewole bannange saba kunsondera sonderako bannange abatuwuliriza n'abali ku ttivi mwenna abatulaba bannange tweyanziza nnyo tweyanze egenze maama wa Namulindwa Prose neebaza nnyo nnyo ne sikwebaza yenna neebaza omulongo Saala atukwatiddeko awamu ne bannayuganda mwenna gye muli abali ebweru abali mwenna no mwenna mu Uganda bannange tusiimye nsiimidde ddala okuyamba omwana wange kubanga tebibadde byangu tubadde twalemererwa naye anti Saala maama eyatukwatirako mwenna nsiimye nnyo nsiimidde ddala na buli omu atodde mu nsawo ye n'akwata kyalina n'akituwa ku lw'omwana wange nze nga maama nsiimye mukama abaddizeewo abasasule bingi wabula wasigaddewo ebbanja maama mulongo Saala lyasigazizza babadde batukwatirayo ng'anoonya ssente wano ne wali ate nga na mubutuufu n'abawuliriza be tabanenya kubanga mumukwatiddeko Namulindwa yeenyiga mu kiwundu naye n'agamba sijja mmusuula naye olw'okuba nti afubye okulaba n'abakubira omulanga mubutuufu yeewoze miliyoni bbiri era asaba tusaba mwenna abaabadde bakyatuyamba mutukwatireko maama aleme kusigala mbuzibu obwebbanja asobodde okujja n'atujjayo akiri yalinze bulungi ebbanja naye nga sente neewole bamaama bataata abali ebweru abali mu Uganda mwenna bamaama gye muli nsiimye nnyo akuwera omwana abampadde nsiimye nnyo nsiimidde ddala byonna bye munkoledde we mujja mwenna wa katono w'ekinene mwenna mbeebaza mukama abasasule bingi maama mulongo neebaza nnyo ne maama wange yasobola okulabirira omuzzukulu n'amukulembera n'amutuusa ewa maama mulongo bannange maama nsiimye nnyo maama nsiimidde ddala siimye nnyo maama weebale tuleera n'oleera n'abazzukulu weebale nnyo maama weebalire ddala sina kye nnaakuwa ne Allah akwongera ebirungi bannange abawuliriza abatulaba ku leediyo wano ku Star TV tweyanziza tweyanzeege bannange
Tusiimye nnyo bye mutukoledde ab'ebweru, ab'e Uganda wano, banne mulongo sala. Mukama akuddizeewo, w'ojje, akuwe ekinene, akuwe obuwangaazi. Bannange tweyanziza kuba twajja mu maaso g'omukyala nga toyina bw'otuyita, totumanyi wabula n'otulumirirwa, ne tubeera bumu n'otuyamba. Bannange weebale ku nzijanjabira omuzzukulu, munnange nfunye essanyu. Mwana bwe yagenda mu maziga kati azze munnange ng'era kale. Era kale yadde akyali ku bulumi naye era kale. Bannange tweyanziza, tweyanzeege. Mwenna abatodde kye mulina, bannange nfunye essanyu nga ndabye ku Namulindwa. Kuba bambi yanva mu mikono n'agenda mu ddwaliro. Ne tusigala ku ssaala buli budde naamu. Ne ŋŋendayo tannadda, ne ŋŋendayo tannadda ne ŋŋaba bannange. Naye nfunye essanyu nga ndabye ku Namulindwa. Kuba ekizibu ekisigadde mu ddiro, tusigaliza ebbanja lya miliyoni bbiri. Naye munnange mutuyambe tukwasaganye engeri tukwasanyizibwa okuva olubereberye lwonna. Munne mulongo ave mu ddwaliro. Tweyanziza, tweyanzeege, banne simanyi kye tulikuwa mulongo ekisinga ky'otukoledde. Kuwabula tusaba bulamu. Allah akuwa obuwangaazi, akwongereyo mu maaso, tubeere nga tukwatagana nga kye watulaze kino. Allah akutukuumire. Bannange nsiimye, bambi baafuddeyo mukwano, embeera tebadde nnyangu. Tubadde mu COVID muno, nga buli omu akasente akeekuba bwekubi. Neeperekereza bambi, ne batuwa buli omu ke yasobodde okukwata. Tweyanziza, tweyanzeege bannange abatulaba. Kwegamba Mukama abakutuweera omukisa, ate mweyongere okuba n'omutima omulungi. Naffe tetukibaagaliza, naye bwe kiba kituuse, naffe ne tukimanya tugenda kubeera bumu. Kuba kino kye tulabyeko kitulaze okwagala n'okukolagana ne bannaffe. Bannange b'abantu baakoze bambi, mbeera teyabadde nnyangu naye baakoze. Kintu kyabadde kinene. Banne tweyanziza mulongo ssaala. Banne mpulira essanyu, wabula mpulira essanyu. Naye kukwasizza Mukama y'aba akutukwatira ka tukutukuumire tubeere ffenna. Mama mulongo, nkulamusizza nnyo mukwano. Tweyanziza byonna, tweyanzeege olw'omwana oyo. Omwana oyo yantuukirira ng'akyali mulwadde ddala. Era nze namuwa ekkubo eryatandika. Ne mugamba kola bw'oti ne bw'oti mpaka Mukama wamusobosezza okutuuka awo. Ne tweyanziza, simanyi Mukama kikyali kuwa mu nsi muno. Mpulira essanyu olw'omwana ono okubanga akomyewo nga mulamu, kubanga abadde nga ajja n'aŋŋamba nti pros omwana ono sirina naye buli yajjanga n'aŋŋamba mpulira bubi n'atula kasana nga nze mmuggyawo. Oli ku Star TV program kooti YAMAKA omulongo babiri Sara gemanya gange nyongera kubuza ko mukwano kutama wano tofayo kabira bano nga Isaac atakula nyongera kubuza ko nyongera kwebaza emirimo jonna jokola bino byembagamba bantu bange nti fena tuyamba abantu tulina bwe tubayita era nzedde kibuzo kyali kigenda okunzija kumulamwa abantu bambuzanga naye gwe ofunira muwa. Anna kibuzo eno katono kinzija kumulamwa. Katono kinzija kumulamwa. Naye ne ngamba Mukama. Bwe mba sirina we nfuniramu, nange nyina abantu abaali banyambye nga bafudde. Kati bondi basasuladde. Naye nga tekigenda kunzija kumulamwa. Kati ennaku ezo nga nkola emisomo, nga buli nange ampa ssente nga mugagwe, ng'otuwadde 500,000 ofuniramu wa, nga banyiiga. Kyokka omukazi n'omuwa ssente ate n'akubuuza nti ofuniramu wa, ate nga yalina abalwadde abawunya. Ne mugamba nawe kikulumye kati ndo nange bato bakimbuzanga. Ne mugamba tekikujanga kumulamwa. Nange bakimbuza ne nyomba nga bw'oyombye naye saava kumulamwa. Nawe ali kikubuzanga ojjukiranga bwe nkikoze eki. Kati nawe ngenda kikubuuza. Namulinda wali omufaako okumulagirira wa mulongo n'omwani kakkasana wali omujjayo wali ofuniramu wa.
Nziramu wali oli musazi kwata. Waganda mulya, namuno ali agala fo mulye. Nedda. Nali njagala abere mulamu. Ngofunire muwa. Osibuli deki. Ngamulamu. Ati ansa yo ye yange. Nzo muntu bwawo nangana mulindo yomba musanyufu azifu nze mponye. Nzo mwana yali agenda mu theater. Namindo yali kija bwerere. Nde sitwa na mkumula demu theater na afira yu. Teji soboka. Ze katondo wange mugamba tama nyena kuyange. Era manyino mubu za kati abantu bagambe batia. Mugamba mkama sente za abantu tusonze nsonde. Ati aga tuswaza. Atene kwa tusonde de sente. Atene sente zifire yu. Mugamba mkama bataone. Sente zange si zitwala mu theater. Mburi ya neme zitwala. Nao gendo kula bangaona. Mkwe baza mkwano kwa nerinya. Prosi ne museke. Kale wewe bambi. Tweyanzize nyo. Ho chotu kole de. Katonda kudize wa sina chakua kubanga. Sirina kenyina na ye. Mukama yeka ya ba kusasule birungi. Tojango okonomula ye nalibaze obanze. Obani kubanga. Sijia kuogeda byange. Rafu mamina, mkwano webali, chidza na chiga mlongo nange kambabu ze kwebali kujanjaba. Kale, dayo kumiri mojo. Nze, nga ujue kwa kweba zaba, ulizaba ange, abadabi bange, nebaza jaja. Tijaji mbela jenda msanga mwanone muzukuluwe. Na ye vandala no. Fetugenze kwa kujanjabi bwambantu benganda za fene, batu weganya. Oli yao, otiri kamusai. Toina mlimo guokola no ogumu. Omuntu agamba genda mu kyalo gibabeera bakujjanjabira. Naba wosula olumu obalawo bannange. Bannange tuyiga okwebaza. Nze bino ebigambo bye mbasomesa ne bwe mbanga nfudde mu bitwale nga. Omuntu atasima abamubi. Omuntu atebaza abamubi. Bannamwe bamala obalabirya ne maana ne mugamba ndaba nabeerange uwe nga ntulugunya. Nga wabeerawo. Bwe yakutulugunya lwaki tewavaawo n'ogenda. Bannange omuntu ne wakuwa miru emu. Ekibu. Tebakiyita kibu. Haba kuwade. Nze mbela ku radio nensoma amanya agatuwa dobu yambi. Neba gamba. Ah manya na goma anji. Agende mubalua. Goma inchi baito oktole nkumi etano nozi wayo. Ewe babi tano. Nga jubi wabi waya azifu olimu gaganyo. Nga nemu nyumbo inamu mukene. Neno gamba mulonga alimu kaba ku radio. Kamueleze nkumi etano. Nga mweba zango ngamba mbusima nyaso kenkusomele balua. Ebalua jensoma iyo. Bana Uganda mwebale. Mwebale nyo, mwebali dedala. Salamu kama katonda abadizewo. Abantu abali ya Uganda wane wafe Kampala mwebale nyo. Abantu abali mose ezebula ya badeba tuweleza sente mwebale nyo. Era nsigala mbasabanga ambagamba bantu bange. Nti. Sente msigade manjibwa. Neweze milioni zinyana yebili teziba kuatako. Ebili ezo nze naze woze. Okujaba lwa dabo maluwa alidaba lala. Na hezi nebili zilikuna mulindo. Ebilala tubikoze kubulonji. Nsabo kweyanza chinejuri la Maria. Tweyanziza Kaziba Ramadhan. Tweyanziza Mama Karimu Echireka. Mama Kevin and Kevin. Ebi ntubino bialeta. Sentence nozateke wa kumulongo garments. Tweyanziza nyo. By the way mbategeza anti mulongo garments. Yasenguse. Eri kuchizimbe bachita sasa kedi. Chiri opposite na Bukera Plaza. Level number 4 okuli toilet. Temuddamu kubula ogenda kusasa kedi. We wali ekizimbe ekya mulongo garment. Erange simu ya mulongo garment si eri 07788935 07788935 kye kizimbe ekya okuye simu ya mulongo garment etala ye. Nkola bubi na ye. Mama Kevin Kevin tweyanziza. Mama Karimu Echireka. Mwami Kabugo Ivrin. Mchala Kabugo Ivrin. Na Alongo Lule. Enagulu. OS. Ekavule. Anakabuye Nazifa. Oyaba mama. Mama Cynthia Mutungo Kunya. Buswiriri enakulabye. Musawo Julieti. Nabaka Penina. Mama Kevin. Namazi Rebecca. Namatovu Sylvia. Mama Fatina, Lidia Bukoto, Mama Bridget Mowino,
Babre Boyogere, Nekaziba Emmanuel, Mwebale Nyo, Mwebale Yedera, Nama Nyama Lamanji, Ba Live Streamers, Mwebale Nyo, The Orishas, Mwebale Nyo, Abantu Sechinomu, Mwebale Nyo, Mwebale Yedera, Obuyambi Bona, Bwemutu Weleza. Nekutegeza mkwano gwange, Tishanta Beauty World Nzigule, Wakaliga Katale Kaba Veterani, Biona, Biowandi Bado Yagale, Bikola Skin Jebili, Tuina bizigo byolususu ebirungi, tuina sabuni wa skin omulungi, tuina oil omulungi, ddala bobezo olususu lw'omuntu ne ludda buto, tusiba enviiri, tuyigiriza abaana, buli kimu we kiri awo ewakaliga, ate n'ebitundibwa ebirala gyebiri. Essimu ye wakaliga eri 0782 681 7 8 yesimu y'abannaffe abe wakaliga katale ka abaveterani. Omuntu yenna gwe mbasomye erinnyanga wali ompadde ku buyambi, malaga saasira. Amanya gaba mangi, nabi kwasaganya nakyo si kyangu, nabyonna si byangu. Naye Mukama ye akumanyi. Mukama tasobola kwerabira. Mukama ye amanyi nti ono muntu wange n'ono muntu wange, mulongo niwe batakurikogunayizinze nga takwebaziza. Ne Katonda yajja kwebaza. Mutabani wange ali wambuzeeko kafuba ka battle. Mare ngende, yakoma weeks bidding ankomeddewo oyo. Jango mbuzeko. Jango dewa ni mama jawo blanket. Mukama Katonda. Namulindu wafude mduwalido. Se, hello se. Chifiti yeyo. Tuyanze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani dubonzi bampita buyondo uzaifo liginone muziki. Kafuba kabatu rebu sagwa dikola sete jitubere yo. MCDJ. Mwinaba ndaba. Jemanyi mwujia kunda we mbialo jenari mpiseko. Nakola kuzi comedy shows. Neobu zi watu kila wani wafe. Yembera jitubera mweno. Eresa wazino. Sijja kuisina bingi nnyo bya kwogera kuba nange obuzibu buli kwoyo bwenda b'ekiwundu ekyo nga nange nesiwala era sikyaluma akanyama akanyama nakavaako sikyakaluma bwe nkaluma njuke yabanga agenda kubanga aluma namulindo kugambe sijja balimba waliwo wano wamanange kankubulira amazima Isaaca yali atereza programu ya namulindo nga tannalya na nkubile simu. Eri ofe mu control room jetubile ngo jetutedeleza program iliokeza nye. Na nkubile nangamba champion. Mbutufu yo lwalero nemedu okulia. Nemugamba lwachite wali denga tonaba kugenda. Mu production yokuba kubyokola. Nangamba wae tomanya nyezo kubanga nalirida tena mbiko miyao. Nemugamba biyo bikoze bulungi nangamba mbikoze bulungi. Nasemba yu nangana ingo mwana alimbulumi. Nemubuzanga sekanti obulabide ku TV. Nenga chali ayogera chali kitu. Nenga cho. Mwenaba tuyambye ko abeddwaliro bebaziza nnyo abalubaga ino liko rubaga hospital. Bebale nya abasawo bonna nawe kenyini mulongo kwebaliza dala nnyo. Okuyamba ku mwana oyo nafisi ekayeka. Nafu tuyambye kuba katono ko weerezaako ketujja kintufune ekyo okulya badde tunaba tuuka ku mbeere eri ya wagule. Era tusaba busabi kama college. Aya yambe. Nanke nyini andi wano. Siri bulungi nange. Era nekweke eno gwe nyini oba manager obachi. Ubereyo no sirikire ere mulireyo sente za mwe nafe tubere no bulumi bitulume ne bizu tuina bingi banaye. Oja kutula bakusimo gamba gasajja kako kakola bakogera bichi bako. Netu. Timu busagwa timu kafuba kabatwe ku YouTube kansubire nti muli nange mwino kuweleza sente zijanja ba muganda wa mumulira gamye netali bulungi siri bulungi nesulira mu kitebe nga bagaga nenge mbera Yesu zao eh kale mkwano nsabise bo byo namba mbira abambanja koma mukasera kano nsaba okubategeeza nti nzo omulwaddo wange aina okulya kyayagala. Temuloza nti ngenda kukwata mu sente zange mbunongule. Mukaseera kano mbategeeza nti bwe tuuka wakaliga ku Petro City
Obango tusaba katika kusaluni, take away toke, take away muwogo, take away lumonde, take away chijanjalo. Bagambe nti bino bya mama na jaja na mulindwa. Bajja kukirira bukirizi babimuletere alye. Muline banga munonyeza yo kunyama, munonyeza yo kuchenyanja, munonyeza yo kachere kabasimati. Omwana akulise ekiiso, banange yena yena yena. Ekyokulya kyoleta nga okiteeka wakaliga bagambe, tinkitwala kulaba ku prosi. Lero oli waddembe okukkirira ewaka n'oba ng'osobola okuleeta. Njagala simu ya jjajja omuntu ng'abuze ng'ayinayo obuyambi ng'ayinayo kyonna aba asobola okukikuwa nga kyakulya. Ginsome baby. Eri 07 00 9 8 6 1 3 7. Eri 07 00 9 8 6 1 3 7. Laida, kisanyufu. Bwatyo omuganda w'oluggya bwasomye essimu. Essimu eyo toweerezaako bbanja ery'obuyambi nedda. Bbanja ly'obuyambi liweereze ewakaliga oba liweereze ku ssimu ya mulongo. Naye okwo njagala jjajja nga kyagenda okufuna kikye kyakulya. Njagala kulya bulungi. At least mu wiiki emu bbiri ssatu omulwadde wange alye bulungi. Mukirize mbasibulire wano banywanyi bange. Tumuteekeyo yeebake. Ate baby ya zembu lili wafe. Nse nategedde nti nno waliwo. Bama naye yeebakeko. Yetaaga kuwummula. Amulindwa de side eno. Baby muleke jjajja oba. Kati namulindwa teeka eno mama gy'aba avaayo. Agira yeebasebwa ati wa. Manange namulindwa kulika ekiiso. Nembulirange ennaku enkutte neŋŋaati bannange nga buli lwenkitunuyira ndabira ddala ekinyama omwana ekyamwetuumako bwekiti ng'ate kitonnya baneeno owulirange ensisi ekkutte n'ogamba Mukama. Baneega kitonnya ate omwana ono nga muyonjo eri ekirwadde kye ng'era ayina obutambaala ajjako kanassaako kali kano bwe katoba ajjako kanagenda okusimuka ku majanga oluusi kayitidde kale abadde muyonjo era namulindwa tabaddeemu na kawunya yadde. Egamba namulindwa abadde muyonjo eri obulwadde bwe naye Allah kasita tusobozesezza nadda bulungi ewaka. Tujja mujjanjaba era ajja kuba bulungi nga Mukama ye mubeezi waffe. Banne mulongo sala tweyanziza maama tweyanzige wabula tweyanziza mpulira nga nsanyuse banne simanyina kumanya wabula singa gubikkulwa mulongo wandirabye ekintu ky'otukoledde ku mwana ono toyina bw'otuyita wabula tulaba n'otulumirwa. Ne Allah kusasula ebirungi mukwana akuwa obuwangazi tugira tukyali fenna. Banange fenna tuli basanyufu Omukama Katonda yasinga oyagala kulya ku kimbata gwe katesekaji chikeni kale bagenda kuleta chips and chicken. Lolye ngaye simunywa ng'okulya kwagaana ng'okusinga nnyo obucupa bw'amazzi olunaku nga 10 nga mbunywa Mukama kati naye kati ndya n'ekyayi yaganye kyayi weyagaye nagambye sikifuddeeko kasita mponye. Naye nga buli kanaku lwembuuza maama nga mumbuuza anti Sala bamulabyeko. Nagamba sijja kujja mu ddwaliro nze sirinnyeeyo nzize kuba nona. Ondabye ngamba nona.
era nga bambuuza anti Sara yanave twagala tumulabeko nga balamujja mulaba nga ajja mu ddwaliro. Nagana, nagamba sijja kujja. Nalabamu obulumi omwana ono bwali naye nga saagala bulabako. Nina kati nange ebintu bye sikyayagala kulaba. Naye ngamba sijja kulaba mwana oyo. Naye nja mwenonera era nkwenoneddeyo. Nebaza mikwano gyaffe bonna betukola nabo program court ya maka Omukama Katonda bampeere birungi byerere. Nebaza Michael, nebaza Isaac, nebaza Fande, Michael Balaba the boss, nebaza Antone Senabulia, Shanta Beauty World wamo n'abantu mwena banyambye okulaba tuwa Namulindwa essanyu. Addangamu okumbuuza nti Namulindwa ojjange wakaliga n'obagamba bakulete wa Namwandu wa Lusimbi wano wenyini wansi oba osobola okumulaba. Namulindwa nyina abaana bangi. Kati tujja kweyitanga kwa tuwegamba hi naye ngenda ku nsonga ndala. Nja kukomawo nkulabe nga tumaze okujjako bino ndabe ennyama eyo kati bwefaanana n'okuwona. Omukama Katonda abampeera omukisa. Essimu yange eri 0752 10 11 13. Essimu yange kutuweereza mobile money eri 0776 10 11 15. Yambo nyambira omuntu akuli okumpi. Essanyu ly'omuwa Mukama Katonda ajja kusasula. Ne bwaba takusasudde, essanyu ly'omuwa ye kennyini ajja kusanyuka. Tuyambeko abalina obusobozi okulaba ntuwa bannaffe essanyu. Buli omu munnanga alandira ku munne. Tomanya naawe olunaku lumu oyinza okufuna obwetaavu ng'ate ffe abaliwo ffe tusobola okuyambako. Mbaagaliza birungi byereere. Mwebale kunzijanjabira Namulindwa. Mwebale kunzijanjabira Maama Maato. Mwebale kunnongoseza Omwana Owo'mutima. Mwebale kuzimba nyumba ya Maama Maato. Mwebale mwogulira omwami oli pikipiki Brenda. Mwebale byonna. Sina kyengenda kumenya. Simanyi wentandikira nawe nkoma. Omukama abansasulire. Omukama abampeere birungi byereere. Mwebale kumpola ssente. Mwebale kunneesiga. Mwebale kunjagala nga nze mulongo. Kusta TV program court ya maka omulongo babiri Sara gemanya gange tayingira nyumba eno nga maziga merere bayo tufulume nyumba eno nga tuli basanyufu daladala ng'omwana alongoseddwa ateredde awonye nebaza bana Uganda mwena nebaza mikwano gyange mwena abanyambyeko nebaza abantu mwena mwena abagula data ne balaba program ku YouTube abaleta obuyambi ku Shanta Beauty World de wakaliga abateeka obuyambi ku mulongo garments wali kusasaked abaleta ku wona group za koti ya makazona mwebale nyo mwebali edala mama nzengeze amina olugendo lulungi mama amina tweyongere okuwuliziganya amina tusinyenye byonna kale Bosagua.